ala buza doza ti mukuba ku myaka emikwao doza kuingiza mu academy mekasanga ti tuva ku myaka 3 mpaka ku myaka 17 18 ti holiday gina kutuka abazadde bange bonna wadde bampaba na kubeka football academy je tuli buli kimuntu akimaliriza tubalinze mu je tudde mtu batendekera abana bamwe tabenge je tunaba improving amu ku mupira kubanga kinje singo kwagala fina fina munsi kulabanga ti improving abazanyi bo mupira aina abazadde nga nabo basanyu kubanga ti abazadde abasinga batani ko kira abantu omupira omwana asolo okuyitira ku mupira nakola ki nafuna kyayagala kubanga ne mu Uganda no mupira ogulaba mupira mu Uganda gusasula niyo abantu abazadde bagusatte gusasula waze mupira mbadde ku revenue nga basolo gula omuzanyi esente zisunga milioni amika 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 niyo muwate nga musasula bulungi nnyo namusasula ne clubs endala mbadde nzira abagula omuzanyi milioni mitwalo ebiri ejja dola ya Uganda ne biri kitundu which is very good kusinza ku nfuna yaffe so tubalinze okubatendekera abaana bamwe tabenga tubaza ku next level tabenga bagenda awantu awalala okufuna mu mupiira kubanga mupiira gusasula mupiira gusomeseza omwana okwera empa kuva ku waali nkadde mu primary kusomesa omwana primary secondary paka ku university so abazadde mwena mwena tubalinze mutuletera abaana ffe gye tuli kwa kamwesi shopping mu ekyebando beka football academy tuli redi okubatendekera abaana bamwe. Okay, tuwa ku namba ya coach nazali namba tulipatele kwa. Mm. Namba yange iku WhatsApp ili 0704 mukaga 75 emu mukaga 0704 675 116.